Onaku lweggulo twakulaze okusoomoozebwa abasuubuzi b'omukatale k'ekibiri kwe bayitamu. Olwaleero tukomyewo n'abakozi abalala omuli abakuba amayinja e Busaabala ku lw'ekigo, abavubi b'okumwalo gw'e Busaabala wamu n'omupoliisi akola ku nsonga z'amaka n'abaana ku poliisi y'ekibiri. Ebiseera ebisinga abantu ba bulijjo ffe abagenda ku poliisi nga tulina ebizibu, wabula omukyala akola ku nsonga z'amaka n'abaana ku poliisi y'ekibiri Shamimu Naluyinda ategeezezza nga nabo balina okusoomoozebwa okuva mu bazadde abatafaayo eri abaana baabwe nga buluca ku poliisi wabeerawo omwana abuze so ng'omwana ono aba talina bamulabirira, nga bo ng'abapoliisi abakola ku nsonga z'amaka be balina okulabirira omwana ono okutuusa abantu bwe balabika. Era nga ne we twatuukidde ku poliisi eno wabaddewo omwana omuwala yabadde abuze ng'ono yadduse mu maka gye baamutwala ogenda okukola. Yagamba alina owa bodaboda amulese n'amugyako omutwalo. Tyamugye wali kakoolaasi, simanya kakoolaasi we katandikira naye era bikasaidiza endejje. Omwana alina kuba mu ssomero gino emyaka, bamutwala tayagala, atuuseeyo bamubonya bamutulugunya, kati y'ensonga lwaki adduseeyo. Era sinenya mwana kudduka gye baamutwala kuba embeera emulembe gye bayagala kudda waabwe lwakuba ekkubo talimanyi muntu. Ate bo abakubi b'amayinja e Busaabala ku lw'ekigo balina okusoomoozebwa okw'amayinja agabasala nga basima amayinja gano mu kirombe. Abakozi bategeezezza nga bwe bakozesa ennyondo n'engalo ng'ebiseera ebisinga amayinja gabasala. Abalombe balina n'ekizibu eky'obutakola ng'enkuba etonnya olw'okuba amazzi gayitirira mu kirombe nga n'oluusi ettaka libabuutikira. Yadde nga bano bayita mu kusoomoozebwa okwo, omulimu gwabwe bagwenyumirizaamu olw'okuba ssente bafunazaawamu era nga basobodde okweyimirizaawo. Bano bategeezezza nga bwe batajula nga basobola okusasulira abaana baabwe ffiizi wamu n'okupangisa amayumba eri abo abapangisa. Bano bawadde bavubuka bannaabwe amagezi okoma okunyooma emirimu. Gumpadde eddembe kuba mwempeeredde abaana mwendya nsasula landiroodi kwegamba buli kimu ne bannange era bwe batyo. Ng'ovudde ku bakubi b'amayinja n'omukyala akola ku nsonga z'amaka n'abaana ku poliisi, twayogeddeko n'abavubi abakolera ku mwalo gw'e Busaabala. Bano bategeezezza nga bwe balina ekizibu eky'ebikozesebwa ku mwalo okubeera ebitono nga tebalina bikozesebwa ku mazzi nga life jacket wamu n'obutimba ate nga n'oluusi bubbibwa. Basabye gavumenti ebakwasizeeko ebawole ku ssente bongere mu mulimu gwabwe. Twagala gavumenti tukwatizeeko tuwende ku life jacket tusobole okusanga tulina bikozesebwa bimala ku mazzi. Ebyennyanja okubula bye bimu ku bizibu abavubi bye bayitamu. Bano bategeezezza nti ebiseera ebisinga ebyennyanja bibula ate nga baba tebalina mulimu mulala gwa kukola. Ebiseera ebimu ebyennyanja bibula biba nga tebiriyo olw'embeera y'obudde, ate ebiseera ebirala bibeera nga birabika nga bingiko, ate olumu abaguzi ne babulaabulamu ababitugulako. Kati awo nekitambulira mu mbeera bwetyo, olumu okusanga batukwatakwata abapoliisi nga abapoliisi maliini ne bajja ne batawanya tawanyeyo ku mazzi nga tububa ne batusumbuwa. Naye nga bwemanya ebintu ebitambula ne mbaayo ke mubagiraagirayo akakonde ne babaleka ne mugenda mweyiiya naye nga balina nnyo obuzibu nabo.